kati batandise okwerwanisa betutte ku mapoliisi awo wenjagala baYouTuber mwaga Junior nze mubi nzali n'enkwe era ndi mubi nnyo kakati twabadde tuli awo nga Caroline Maka ne Nalongo Kitone betutte ku poliisi bewawabidde twabadde tuli awo Zubeda nga atalumba Frank Ntambi namuwa ebibye namuga gwe Ntambi noonya omulimu ebyo ebikalu n'obusuuti bwokuba mbu yandibadde anoonya omulimu Ntambi mbu nga Zubeda yabimugamba kati ate twabadde tuli awo ate ye Black Sugar ne Zubeda nabo betutte ku poliisi bannange baYouTuber buli omu ajja kubalozaako nze nabalozaako nabamala mbuzaga kyekiseera buli omu abalozeeko ati mwagamba Junior nze mubi mbuza kati kyekiseera nammwe mwerwanise awo wembaagala awo Zubeda ne Black Sugar betutte ku poliisi Nalongo Kitone ne Caroline Maka nabo betutte ku poliisi Zubeda era ne Frank Ntambi balwanagana awo wembaagala kati mukitegedde sinze yali omubi nduza kati baYouTuber mukitegedde nabagamba eyo gurupu njagimalawo saakibagamba nabagamba njabba malawo baYouTuber mugenda tuuka ekiseera nga buli alaba munne awanda amalusu nga buli omu awunyira munne zizi nabagamba baana mmwe mwampita ow'enkwe ne mumpita omubi ne mumpita nti Junior sina magezi kati nga mwevuma mweka nga mwerwanisa mweka nabagamba njabba malawo eyo gurupu nja kugimalawo era nyumirwa bunyumirwa okitegedde ekintu ekyo Bruno kerekera okuba ow'enkwe ate Bruno K stop being a user ate Bruno kerekera ogwa mu bintu byotamanyi olw'okunoonya likes ne sympathy Bruno K okwagala likes n'abantu bakwagale bigenda kusuula ewabi ekyo nkikubulidde nga muganda wo Bruno K okwagala likes n'okukolerera ennyo abantu bakwagale gye tuyita sympathy ejja kusuula ewabi ekyo nkigambye nze sirabyeeko wano ku internet muntu ayagadde nnyo likes na sympathy amazeeko bulungi ekyo nkigambye nga yo brother be yourself Bruno K oyina ebizibu bingi naye oganye okuconcentratinga ku bizibu byo oli ku byabalala waye mu nsi waliwo wootuuka nga naawe kenyini you have problems as you as a person naye ng'ebibyo bikulemeredde osolovinga byabalala ati nno ye Bruno K ate Bruno K ekyokubiri baako n'omukwano be there for your friends you a user you a user wano obanga Bruno K oyina ebintu byo otabaala ekyalo naye byabalala nze Bruno K jenga just be real to yourself ate Bruno K tuulako wansi wekka weebuulirire ensi ogiveeko abo bonna abantu boyagala okuyamba n'okusanyusa wano oba mu bizibu tewaliiwo n'ogu akuyamba just help yourself and take care of your families obudde bwomala Bruno K ng'oli awo oyamba abantu bukozesa okuyamba abaana bo ne bakazi bo Bruno K va ku sympathy va ku kunoonya likes va ku kunoonya abantu bakwagale
ekyokubiri abantu boyagala okuyamba naawe oyina ebizibu bye bikumala. Concentrate on your problems. Bruno K tuloza ati byomu gwagenda omuyamba. Not every problem you are the one to solve it. I tell you my brother, Bruno K, you are going to end up in big shit. Ogenda gwa mu kizibu eky'amaanyi. Lwakuyamba nga naye weetaaga buyambi. Kati ebintu byatengetenge byadde bikwatirako wa. Byabadde bikwatirako wa. Bruno K, stop putting your nose in things that don't concern you. Kubanga nze nebuuza Bruno K, ebintu byo tengetenge byabadde bikwatirako wa, like how were they concerning you? You know, that's the problem. Okay, how were you affected? You wabiyingiriddemu wa. Bruno K, you are just idle busy. I don't blame you, only idle busy. Kwanze nebuuza ebintu bya tengetenge gye wabiyingiridde namu bikwatirako wa sirabawo mpaka we waswadde n'olaba nga tewali agenda bisonda n'onoonya maneja wa tengetenge mbw'obagatte obagattangani. Bruno K wayokyezza biseera kusabiriza biseera kusonda abantu basabiriza bakoyi. Nze badde wano emyaka mukaga walala bekola live yange eriko okusabiriza ne Bruno K abantu mubalekeemu ne musabiriza abobugaali ne musabiriza ababodaboda ne musabiriza abavuddemu embuto namwe mwennyini mwetaaga buyambi. Bruno K, let people rest. Okay, osabiriza otuuse wookoma. Now let people rest. You not help everybody. Okay, kale Bruno K, webala olw'omutima omulungi. Anti mwagala nnyo simpase bakuwaane. Okay. Anti mwagala nnyo obwo busimpase. He's a good heart. You know he has a good heart. Kabulanga ne good heart olinga amazi. How can you help others when you can't help yourself? Idiots. My brother, I'm no longer your brother. Twayawudde. Twayawudde. Jango nesi zake ebinyo Bruno K. Hayo brother. Wanyigwe Tamale. Nze Kigundu. Did you come? Nze sagala muntu hypocrite. Nze sagala hypocrite. Era nebaza nnyo liri puzzle. Liri puzzle webale butaba wangwe. Liri puzzle, thank you for being real to your friends. Liri puzzle, you're a real guy. You don't pretend. Amelia, you don't pretend. Ne Bruno K, ayagala sympathy omwami oyo. Neja agenda okutuusa. N'abantu era abadde bakoye okusonda. Ekibozibozi Bruno K abantu basondesezza ssente bakoye. That's why this time round nobody contributed. Kwa ebyatengetenge tebikwatako. Esoka sigwe tengetenga amazaala. Olyo babadde manager we ne bafunamu obutakanya byabwe tewaliyo. Damu kumpisa tengetenge. Boloza ano wali wakuzaala. Nobuli omu alina ebizibu ebimumala. Baba ku baYouTube, baba ku biddewa. We don't give a damn. Mugende mwensorting. Demu ebyo mbwe atani yabani, ani aleta ani, please excuse them. Tuyina ebizibu wano. Baana balina okudda ku masomero, tuyina abalwadde mu malwaliro, balandirodde batubanja lwenti, Arsenal yiyo bagikubye. I don't think
we have time to listen to tenge nebani. You have enough problems. So go sort yourselves. Oba muddawo ne manager oba temuddawo, it's none of our business. Era nawe Bruno K tebikwatako. Nawe era Bruno K era tebikwatako. Stop killing your nose bitwe bitakwatako. Zubeda yavumya Shalom. Nzawo wembagalawo temuvaawo. Mbwate Zubeda atera ne Black Sugar mbubetutte ku police. Ati mwagamba ndi mubi Junior nze yali abaloga. Kati ngabwe nagenda mulwanagana. Nedda baYouTuber mwagamba ndi mubi nze yayina empisa embi, nze yayina olugambo. Kati nga mulwanagana even without me. Nzawembaga nabaganja bamalawo. Mugenda tuke kiseera bana mwe ba YouTuber nga buli omu okusanga munasanga amalalo. I told you njaba malawo. Eyo group nja kujimalawo. Hey, mwetwale ko police njagala mwewe mule, njagala mwevu nze nyumirwa bunyumirwa. I didn't know that this day will come. Nze nyumirwa bunyumirwa. Hey, bane mwevume. Era nawulidde bulungi nga Zubeda onvumidde kantambi. Entambi sagamba tebakwagala. Hey. Obukanzu baga obusuti Zubeda agawe obusuti bwe wekubya. Nobo obutayimbo bwe weyambaza. Mbufuna omulimo. Hey. Hai sisita. Nakati musisita linge. baYouTuber, my brother, my sister, mwakola group empalani. Group ngegwawo. Mwakola ka group kamwe kuwala na Junior. Chokala abagwe muwala na nyirira ndya nebaka. Eya kwe muri kuno mundaba, mbalaba. Mubeerako ne mundaba. Hey. Awo wembagala awo. Mwevume mwesibe emisango giri ku police nalongo kitone sagamba wano naye nyenda siba Shalom nalongo kitone nga bw'okuba essimu ya Shalom omulabula bakuvumye nti olimbwa. Nalongo kitone nakulabye mukazi wattu era nze ndimbwa naye yakuyamba. Otegedde ensi nalongo kitone. Nalongo kitone bwe tubanga ne tuganti omuntu oyo mubi. Aba mubi nawo balozezzaako. Buli omu ajja kubalozaako. Hey, nalongo kitone nawo balozezzaako. Please. Mukakanya amalala. Tuyina right ebanje enaalemu. Ino tesoka kwebuza ku muntu n'omu. Iyo arrogance yamwe. Mufune we mugiteeka. Junior, I have all rights to ask NRM for a job. It is in my jurisdiction. So wama ba TikTok abe NRM. Teri agenda bateeka once. You worked mukalulu mwakola and we are happy about it. If there is money or jobs bazibawe. Babawe. Mutemuli bana Uganda. You also Ugandans. Bebawo bwa minister babasinga ki. Namwe babawe. Leka muntu aleme kuba manyira. Inferiority complex. Omanye bagala bateeka mu ebyeki. You talk. You are allowed to talk. Ngana bo baYouTuber ebogera namwe mwina olukisa okwogera. You talk. Ani abagana okwogera wano. Who has refused you talk. Mogere ebibaluma. Yes. Don't keep quiet. Timuleka these boys. Okuba manyira. Ani abawa right mbu byetwogera tulina bebo zaako. Nange bampalana. Banwanisa. Teri yakulwanisa. Teri yakuwalana, teri yakulwanisa.
mulekere ebintu bya sympathy nange bampalana banwanisa. Who has time to fight you? Tulema okulwanisa Sudiru, tulema okulwanisa Hamu ayina ebizimbe buli wamu, tulema okulwanisa wava muno, tulwanise ba YouTuber. What? Who has your time, you people? We shall talk. Tujja kwogera era tewali ajja tugaana kwogera, ekyo nkibabulira misana. We shall talk, it's our right. Dembe lyaffe era tuweebwa ssemateeka. So tewali agenda tugaana kwogera wano. So wama ba TikTok benale, we shall talk if there is need to talk. Naye Caroline Maka, kale omwala yali mulungi edda. Caroline Maka naye kati yafedinga. Mane Caroline Maka yali anyirira edda. Naye kubeera mu bivubuka bifeeriya. Kale omwala singa ali wala oyo Caroline Maka naye yeteeka nnyo mu bifeeriya. Bano oyo omwala yali waakabye edda. Fe abalaba ku Caroline Maka edda tubuuze. Omwala yabeerangawo nga be baserebu abaliko bade nga Caroline Maka okubuuza. Naye kati yagwa abeera mu bivubuka awo bi-YouTuber ebitakwatagana na. Kati batandise mugamba mbu yeebaka n'ebi-YouTube ebigwagwa. Caroline Maka erinnya lyo walitta. But failure to brand yourself. Singa oli wala kubeera awo mu bi-YouTube Caroline Maka singa oli wala kakisooka wali mulungi ng'amawulire ogategeera naye kwessa bbeeyi era bye byabasuula gwe ne cats naye bye byamutuukako kwekubya buyagayaga. Look at where you are. Goloza lwaki ddagala asirwanga asigaziza respect. Ddagala asomulaba ku YouTube. Naye Caroline Maka buli omu aleese kamera n'otunulamu beera n'ebi-YouTube ebitategeerekeka ebitali bya levozo. Kati ulira byolimu ne Naalongo Kitone. Okikakasa Caroline Maka singa ebyo byolimu. Kulinnya lye wali ozimbi. Nzinga siraba namnezi nga tennaba kumanya nga ba Caroline Maka bali bawala b'amaanyi. Omwana ali mu levo z'aba Fabiola. And look at how degraded she is. Oyo Caroline Maka bali mu levo z'aba Fabiola. Nga wova ku bazali ba Caroline Maka be baddako. Naye kati laba waali. Nze mutoyana ennaku n'enkwata. Nga kati obono bino bi-YouTube abinoonyaamu ki? Kale ali bintu bitebikwatagana mbu sibanya ate yeebaka ne Shalom. Kati gwe Caroline Maka oli kulevezi kusibako Shalom. Who is Shalom? Mwala gwe naye wesezza nnyo ebbeeyi. Ate ng'erinnya wali olikoze. Erinnya lyo wali olikoze. Kwanze nabira nabo ba Caroline Maka mu COVID. Nga baakabi nga bebaliko naye kati ali ne Naalongo Kitone sibanya beevuma. Musole my sister Caroline Maka naye kintu kiteekeko ku level eri gye waliko. Kintu kizzeeyo wali we wali mu banene nga bw'oyogera ku baana abali ku media abawala ng'erinnya lyo lisooka. Naye kati era bintu tebikwatagana. Te Shalom ate biki ate Naalongo Kitone. Kati Caroline Maka bw'omala okwevuma ne Naalongo Kitone ogera kuddako kwevuma naani? Nakakono. Oyinza omaliza weevuma Nakakono. Zenkubuulidde omanyi omuntu bagenda bakusenvula mpola. Social media kyekola esooka nekujja ku level gy'olina obbaako ne bajja nga bakussa wansi. Kati bakuzzaawo akakono. Ojja genda oli ati Caroline Maka ne Kakono beevuma. Naye bannange. Kale, we meet next time. Mweraba.
nange simanyi oba ananvuma naye ge mugambye ge mazima. Caroline Maka simanyi oba ononvuma naye nga nze genkubulya my sister. Va mu bintu ebitakwatagana oddeyo ku level yo. Ebyo ebintu byaba YouTuber biviiremu ddala. You are not that level. Iyo okuyomba ne bannaalongo kitone bakazi bakulu bakuzaala era na mmwe mwesezze ebbeeyi.